Zabbuli eya 25. Zabbuli ya Dawudi. Katonda ow'okusaasira. Gy'oli, Ayi Mukama, nyimusiza emmeeme yange. Ayi Katonda wange, naakwesiga nga ggwe, tondeka kuswala, toleka balabe bange kunneewaanirako. Tewali akulindirira aliswazibwa, baliswazibwa abo abasala enkwe ez'obwereere. Ondage amakubo go, Ayi Mukama, onjigirize empenda zo. Onnuŋŋamye mu mazima go onjigirize, kubanga gwe Katonda wange andokola, gwe neesiga bulijjo. Jjukira, Ayi Mukama, okusaasira kwo okutaggwaawo n'ekisa kyo, kubanga byaliwo okuva edda n'edda lyonna. Tojjukira bibi bya buvubuka bwange, newaakubadde ensobi zange, onjijjukire ng'ekisa kyo bwe kiri olw'obulungi bwo, Ayi Mukama. Mukama mulungi era w'amazima, kyava ayigiriza ekkubo abalina ebibi. Abeetowaze anaabaluŋŋamyanga mu kusala omusango, era abeetowaze anaabayigirizanga ekkubo lye. Amakubo gonna aga Mukama ky'ekisa n'amazima eri abo abatuukiriza endagaano ye n'ebiragiro bye. Olw'erinnya lyo, Ayi Mukama, onsonyiwa obubi bwange kubanga bunene. Omuntu atya Mukama aluwa? Oyo gw'anaayigirizanga mu kkubo ly'agwanira okukwata. Ye yennyini alifuna ebirungi, n'ezzadde lye lirisikira ensi. Omukwano gwa Mukama gulimu abo abamutya, era anaabalaganga endagaano ye. Amaaso gange gatunuulira Mukama ennaku zonna, kubanga ye yaggya ebigere byange mu kyambika. Onkyukire onsaasire, kubanga ndekeddwa bw'omu mbonaabona. Obuyinike bweyongedde mu mutima gwange, nzija mu bibonoobono byange. Lowooza ku bunaku bwange n'okutegana kwange, era onsonyiwe ebibi byange byonna. Laba abalabe bange kubanga bangi, era bankyawa n'obukambwe. Kuuma obulamu bwange, omponye, tondeka kuswala, kubanga gwe neesiga. Obutuukirivu n'amazima binkuumenga, kubanga nindirira ggwe. Ayi Katonda, nunula Isirayiri mu bibonoobono bye byonna.